O musumba wese zere rugazi yo mu mafia se kamanyenge kuzimi aka 55 bujanga afuno bufadha ngebijagiza ku Kristo malungu ndizi yikwe babimkolede mujambiro ke misese kamanyenge nyini ke yembide agati mugo jaba gola 37 nabona bana tunbana sacramento ili ya confirmance yo wabula sikamanyi alabudde afumba okuwala okwenyigira mu bikolwa ebyobwenzi nga bisiga enkola ez'ekizaala ggumba tugenda malungu ate gwe mukulu wanaka niwesiga oyinza otya obutabeerayo tugenda kulutunuza olwale wakiga twazibye esebe pya ate gwe mukulu wesiga nga nawoge sikamanyi alaze okutya olw'ebikolwa ebyokusamira n'okweraguza ebyongedde nnyo mu disitulikiti y'ebuyikwe mwalipota bwana mukulu atwala ekigo ky'e Malungwe Father John Baptist Luli alaze ng'obusamize bwe buli ku mwanyi omuyi ebibasoomooza nga bano abasabye bavuba okwongera okunyikira mu ddiini obusamize bukyali bungi nnyo abantu bali mu mpalana bangi tebasobola kukolera wamu olw'okuba buli muntu alowooza ono yantoka ono yatanjagaliza bwe bala bavuddemuko oyo ye mulogo aloga ebyabalala ate bwana mukulu w'ekigo kya St Agnes Kibuye Makindye Reverend Father Joseph Lugobe asibye okwakwatizaako mu kugula ettaka ly'okuzimba ekereziya gwe gw'omulanga ogw'okugula ettaka tuluira ettaka liri miliyoni 125 twatandikako dda wano ng'abasentiruka kitabo kyaffe kino ne tukiggulawo bino abyogedde mu misa gyakulembedde mwamazisiza abaana basoma 40 n'okubatiza mu St Luke's Parish mu Kampala bano beetaaga n'obukadde 125 nga ku zino baakufunako 12 ez'okusereka ekereziya kigenda kulanga twetaagisa okulaba nti tufuna ekisomesa tufuna ekereziya ate ekereziya ennamu erimu obulamu obulamu obw'abaana abato ne Reverend Father James Matovu nga lwamu ne Reverend Father Ron Sekanjaku ne Reverend Father Chausu nabakubiriza abakristo okwewala okuyiwa Katonda n'okumulimbalimba era nakubakubiriza okumwagala ennyo okumulya n'okuteeka ekitiibwa mu sakramenti ya Eukaristiya naye Father wakuwa nakugala akamenyiga nakuwa nakadala aba mulungi gwange ogunaamu gwayo okumenyamu nga tekyandusi yange musana mulingwana bina yogiri amazisa abaana omusomo ogwakalimezi ku St Agnes Kibuye Makindye Henry Nsubuga ni Joseph Innocent Sefo bakisakidde guli yino twabukedde TV.